bafutu soldiers okuba nti nno bakuvuma katamba bikwatagana yawa ne Bobi Wine kano kasoke kagendeko kubano abavubuka abakola ku app we Uganda boy bayita TV station mu mainstream media bakola ku app ne kati kambabuze wetutaliba wa content emirimu temugenda kufiirwa emirimu mulowooza we mulireta ensonga tajogerako mulowooza mulifuna emirimu mmwe ye watali president wa federal musobola okubeera n'emirimu kati kwegamba bafutu soja ne president wabwe kati be bafuka content we Uganda. That is who we are. Mulya kuffe mutwebaza ekintu kimu instead of disrespecting us, respect us nga mutwebaza nti mwebale kutufuukira content we mutaali fe tetwandifunye mirimu okitegera we mutaali every time mutogera ku president mwogera ku bafutu soja naye sigenda kuyomba nammwe njagala mbalage mwabalowooza nti tuli idle busy ekigambo ekyo maybe mwabatamanyi ekitegeeza MC Cuts go maybe gwatamanyi ekigambo ekyo ekitegeeza. We are not idle busy. We are an angry and hungry betrayed generation. We are demanding for what is ours. Twagala kyaffe. Njagala mbalage deals bbiri eza strikingiddwa. Emu ye Ukraine endala ye Congo. Njagala nzibalage in comparison ku kya Museveni webuuze deni nga tonna tuyita kale ba idle busy kale tukkirize tuli ba idle busy kale tukkirize tulimu e perspective kye kyatuleetera okufuuka ba idle busy kuba tugambye olumirirwa nnyo bavubuka bano tulumirirwa yes tweyanziza okutulumirwa MC Katamba ne tukwebaza n'okulumirirwa bavubuka bannaffe ab'obuwala boosiize siriimu nabo balumiriddwe mu eyo kategori tweyanziza. Kakati njagala nkulage deals bbiri eza strikingiddwa. Emu ya ggwanga lya Ukraine eddala lya ggwanga lya Congo. Eno ya Ukraine oziraba terms ezirimu. Minerals za Ukraine zonna zigenda kubeera manufactured by America. Mu ggwanga erya Ukraine tezifuluma kitegeeza ki job creation ku baana be Ukraine. Kye kimu n'ekye Congo bwe kito we kiri. Then tujje ku kya Uganda kano ge mafuta ga Uganda. Eno ge mafuta ga Uganda. Museveni munango yogowagira oyo yatufudde idle busy. Yakute over 1 million jobs. Nazikwata nazivuga nazijja ku bavubuka be Uganda boolumirirwa. Yes, bavubuka be Uganda boolumirirwa. Natujjako emirimu. Nagivuga nagitwalira aba Tanzania. Ffe banna Uganda tugamba nti ikapu eyimirire. Tugamba ti pipeline tugiyimirize kubanga emirimu gino gyaffe gy'abanna Uganda lwaki ogitwalira aba Tanzania. Okitegeera ekintu ekyo wabula ono omuyayi ye kye yakoze yagigabidde ba Tanzania. Kakati ubanga otulumirwa muvubuka munnaffe tuyambeko kasita Museveni omutuukirira omugambe nti eno pipeline ikapu gy'ofulumye gitwale Tanzania amafuta gano gasobola okugasa banna Uganda bavubuka bano ne bafuna emirimu ne batabeera idle busy. Ogenda kuwooza nnyo bulungi Wakyagulanyi kye yatulaga ekyo gwe gw'olumba ekyama ky'osirikidde gw'olumba ekyo yatulaga n'atugamba nti bavubuka mmwe mubanje ebyammwe ekyo kimu. Museveni gold wa Uganda Congo eri mu mineral deal naki na America wabula yamugambe nti gold on tomufulumya refineries take one. Museveni gold wa Uganda yamukute ali ebusiya yamuwa wagagai company ya China njaga otwage refinery jeri refinery ya gold yediddawa refinery ya gold yediddawa mu Uganda gold ya refinery ya gold yediddawa mu Uganda wabula China ekwata raw material ne mutwale China je babikolera ne badda ne babituseera. Kakati gwe muvuka munafa atuyamba atulumirirwa fa bali idle busy tuyamba otugambire Museveni nti munnange refinery eno sengo giteeke Uganda esobola okujuna bannansi ba Uganda ekyebegena kuba otuyambye okitegeera ogenda kuba otuyambye nnyo MC Cuts era tuli kwogerako ebiseera byaffe byonna okitegeera omusenyu gw'emulwera gwe gukola amatala ga shandaliya wabula kikye bakola Abachina bagwetika ne baguteeka mu buveera ne baguvuga amatala go bagakolera China ubagakolera China ne batuddiza product ne bagiteeka mu kiyembe ne batuseera essente amatala go ga bay aga chandeliers nengo omusenyu guva waffe. Kakati MC Cuts atulumirwa abavubuka nga tonna lumbone yatulage ekkubo okwerwanako mbadde nkusaba muzeyi gwo omutuukirira bulungi mugambe nti senga Abachina bano bakwata omusenyu ogwo amatala gano companies factories ezo ne baziteeka mu Uganda osobola okuyamba bana bavubuka bali idle busy ne batafuna mulimu. Sijja kwogera ku health care system sijja jogera ku kubanga USAID we are stopping the cent. MC Cuts nkakasa emyezi 2 tofuna bukebe bwa RVs twatuukawo ddi nga factory ekola ARVs eri mu Uganda ne sente olwazi stopping ARVs ziva mu Uganda ne zibuna ensi yonna Africa in particular ne sente olwazi stopping etaso nayo bagigadde ne bagamba tewakyayi ARVs tetulina sente. MC Cuts ayamba abavubuka especially abalwadde ba sirimu kayitandikawo initiative y'abalwadde ba sirimu ogambe Museveni nti abavubuka bano beetaaga ku ddagala lya sirimu toggalawo ttaso
Okitegera oti osobola okuyamba abavubuka naye kotulowooza nti ogenda keera ku makya otwasamire mbobeera otuyamba mu ddiiru ki mukulu otuyamba mu ddiiru ki nakulabye obulaginga nti nno abaana bo basomera nabisunsa abaana basomera nabisunsa nagaza yes naye bali ku basale nkiddemu abaana bo basomera ku basale basomera bwereere wafukamira n'ofuna ka basale gw'omugagga lwaki toweerera abaana bo fees no batwale mu ssomero international nga lisasula fees lwaki batwala gy'otasasula fees basajjamu mulekerawo okubulaginga okitegera nammwe muli banaku ngaffe naye lwakuba babawa kamera ne bakasukira n'obusamambiro mwe muloza ffe twagala katiba muwe kwanga bakasukira obusamambiro obwo bwa kamera ne bakuwa ne kamera n'ogikwata emusikatsi we block asina wemanyi you happen to me my neighbor in Chiwatule just after opposite Oryx wakirirawo wansi okitegera wali neighbor wange a neighbor that I've never been proud of why you are ever drunk oyina akamotoka kovuga ka alia old model kovuga towegombesa just zine motoka muzipangisa bupangisa nengoye ne muzipangisa then ne mulowooza nti muli ba kitalo nnyo bw'obanga okyali mu category oba class epangisa engoye toyina kyoli okyapangisa engoye toyina kyoli emusikati njaga otage mansion gyozimba kale tulaga 5 ku 10 gyoguze gitulage emyaka 5 gyoberedde mu media emyaka 5 oli mu media naye okulerera abasajja abo lwaki ofuna kitono ne bamala ne bakubwa emisolo ne golowooza oli wa kitalo nnyo Katamba erinnya lyo gwe Katamba togenda kubeera kayine lugaba tolibeera just ekye muline nakangubi just you are just stupid muli basiru busiru temanyi na muntu abatuusiza ku ekyo mbuyamba bavubuka otuyamba ku kimukulu ndaba ffe tuyamba gwe okitegera emusikati toyina kyoli ng'oggyeko ka block ng'oggyeko kakali akamotoka ko aka ali akabulaka akakadde toyina kyolina tolina otuwanira abaana obakoledde ki obakoleddewo ki music wa fiye gwe bagenda ofunako obusiru obukujjudde buno obwana buno this boy of 55 musiru nnyo oli 55 nayo kyali kalenzi emusikati style up fe tetulwana kufuna mirimu mukafu kale tuli bagezi nnyo gavumenti ya Kyagulanyi genda twetaga kuba tuli bagezi okitegere genda twetaga naye tulwana ku protectinga bye tukoze mu Uganda tubyagalako security fe kyekitulwanya twagala security naye ate mmwe mulwana nnyo osobola okukipinga akalimuko ku NBS oli musiru ate senga weekozesa ng'olina omulimu gwe nga weekozesa gwe nga tokola ku NBS twandigamenti okay emusikati alina amagezi has done something the world is looking for a man who has done something not a man who can explain otuso tubulya nabisunsa nga abaana baliyo ku basale okitegera stop explaining yourself guys we are mentored by the best his excellency Kyagulanyi yatuyigiza ekintu kye bayita hustle nti go and hustle from scratch from grass to grace. That is how we are going to make. That is the Uganda we want. Not beggars. Ngamwe ba MC Katsi ne mujate mu kamera ne mwefula nti buli bakagwe populism ye kutawanya ne you block us. Ekyo nkikubulira. Oli block MC Katsi oli block. Tolina kyoli. Gendo tulambuze kale ku mansion yo gyozimbye. Gitulambuze. Tegenti MC Katsi wa kitalo nya ayina kalina tulageewo. Okitegera. We are fighting because we are betrayed. We are idle busy nga bogamba because we are betrayed. We want what is ours and must benefit us. Munumirirwa bavubuka ng'olumirirwa muvubuka ki toli muvubuka olumirirwa bavubuka you are just jealous of us nti gogenda kufa already olina sirimuwo eddagala baliganyo digira ogenda kufa then fe tweyagale fa bavubuka tukozese youthful age yafe nga tumaze okujjaka kakizempa tweyagale gwe kyekikuluma ne tolina mbu kyamanyi nnyo olumirirwa fe ku ddiiru ki gwe obanga tolina na guts tolina balls ziwerera baana bo fees nga bali ku basali ziyo nayo naje bali tolina right kwogera. Shut up Katamba tolina gundi ya kwogera toddamu kutogera n'ebyo binosonsi byo tunyumiza kasasiro mujani no mutuvimbira ko muzimba ku ddiiru kimwe bakyali no sense wama respect my people them munansonyiwa okuyomba naye buno bufala buno bwe butukyankalanya buno kefuula mbu kamala wamalayo kigwe katisigwe obanga okyapangisa ng'okyali mupangisa tolina kyotugamba. I've never said it and have kept it for 10 years. Mr. Bobi Wine, with all due respect I give you, between me and you, you know I have a very big secret that can make the international market even doubt you. Today I stop there. This could get me killed. But Bobi Wine, Kyagulanyi, sent him.
between me and you. Uganda Police, Kabalagala. Now, I was a young boy, but I kept all those things. I still have them. If your boys bring back my family, my kids, and my HIV in the next campaign season, I have nothing to lose. Let DJ Yangamba Katamba, you have nothing to lose. I'm as good as dead. Bobby, between me and you.